webale nyo kubanga mugoberera oli ku mukutu guno gwa Uganda lifestyle. Nze Salina Sif, mbalamu sako na isha mzee singa byonna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwebale kubera yo nga mutemya nange ndi bulungi alhamdulillah nga bondaba. Kakati, njagadde kubanga atandika ne guli lino. Walo pastor, agenze maso n'okubanga akakibwa okubanga wasa omulambo kwegamba abeere nagwo oluvannyuma lw'omuwala gw'abadde agenda maso n'okubanga abeera naye okumuwa eddagala erigezaako okugyamu olubuto n'akafiiramu oba n'ava mu bulamu bw'ensembi. Omukulu ono akakiddwa okubeera nga abeera n'omulambo banga aguwasa olwo n'asobola okubanga atambuza obulamu bwe obusigadde. Bino byonna bibadde mu ggwanga erya Ghana. Yewali amawano gano oba amawemukirano gwezo kubanga wewunya. Naye bibereggana teiba wala nnyo ne gwange lya Uganda kubanga enesema zinga tuli kuemu ya Africa. Wetwali ono twogera kuba Afghanistan nga bantu walozo babiri ludda weyo. Naye we bantu so kubanga bakimugana gamba sitegeza ne bintu biba kumpi nnyo. Kakati Paston mu gwange lya Ghana ye yakakiddwa kubanga awasa omulambo kyazze kitya. Omukulu anabadde alina omuwala gw'agenda maso n'okubanga abeera naye amanyiddwa oba yategereka seeke erya kyoma. Omuwala ono yabadde lubuto era nga kitebezwa nti olubuto luno lwabadde lwa pasita oyo. Kaakati mu kuba nti yali lubuto pasita leka teyakisiima kubanga omuwala ono abeera olubuto. Era bw'atyo bwe yakimanya ndoza ye n'akola enteekateeka ze. Era omuwala ono yadde amuggyamu olubuto nga takimanyi nti kyagezaako okubanga akola. Pasita ye yadidde kyakunywa nga kiteekamu byakitaddemu era ebyazuuliddwa nti byadde bigezaako kubanga bijja omuwala mu mbeera asobole okubanga avaamu olubuto ono kwegamba ebeera abortion ng'omuwala atakitegedde oba nga takimanyi. Bwe byadde bwe bityo omuwala embeera n'etabuka era n'egezaako okubanga ebijja. Bwe byadde bwe bityo pasita n'agamba ha bino nno nnyinza obutabisobola kwegamba nga bitandise okutabuka. N'asalawo akubire famire y'omuwala basobole okubanga bajja kwegamba bamuyambekere abakubidde abagamba nti bannaye kyoma tali mu mbeera nnungi ali bubi nnyo era abasobola okubanga munyambako mukole ki munyambeko. Kakati webadde nga bazze okumuyambako bamututte mu ddwaliro kosa n'okubanga atempozi bakola obudduukirize era bwe batyo badde bakyatuddeawo abafamire nga beebuuza kiki ekibaddewo kiki ekigenda mu maaso. Olwo nno sisita w'omuwala eyadde agenze mu maaso n'okubanga ayambako embeera yakomeddewo n'akabatema nti kyoma afudde. Kakati munnaye mu mbeera yabaddewo bakola ku nteekateeka wabula nga bumanyi nti omuntu ng'afiiridde mu ddwaliro bamukolako kye bayita postmortem kwegamba bakebera kiki ekimuse kiki buzibu ki obuvudde. Kakati nno wano webakabatemedde nti omuwala yabadde agezaako okugya mu lubuto olw'ebyo byagenze maaso n'okunywa ebitategerekese. Kati nno wano abafamire bwe batabukidde ne bagamba nno pasito ojja tubuulira kubanga gwo obadde obeera n'omuntu ono ojja tubuulira kiki ekibadde kigenda mu maaso bakye ekiriwo wakati mu mbeera eno. Pasita nno byamukalidde ku matama era ebyamukalidde ku matama n'akkiriza n'agamba ekituufu kiri nti nze mbadde emabega wa kino era nnyina omukono mu kufa kw'omuwala ono. Kakati nno bwe kyabadde bwe kiri bamugamba kakati nno tugende mpaka ku poliisi era bwe bamukutte ne bamutwala ku poliisi n'abeerayo wabula we yabadde eyakabanga. Kigambibwa nti omukulu ono yeeyamye n'agamba nti nze bannange muntadde ku poliisi wano naye nnyina okugenda maaso n'ebyo nnyina okukola. Naye bwe bikiba nga muwala wamwe yanteeseza ku poliisi olw'okuba nti yafudde nga nze yafuddeko okufa kwe nze ngenda muwasa newankubadde mufu. Owulira statement eva mu bantu, owulira ebigambo by'abantu ebizito nti ngenda muwasa newankubadde muki mufu. Era bwe batyo we kyabadde bwe kityo yamugamba okay ogenda muwasa nti era bwe batyo tebatawaanye nga batamusajja oba nga batapasita ono ng'agenda mu maaso n'okuba nti bamuwa omulambo gwe agende mu maaso n'okuba ng'aguwasa olwo ye bino ebya poliisi n'ebyekkomera n'abanga abyejjeeredde. Wabula bo abantu tebaabadde basanyufu n'ekikolwa kino era n'embeera eno era bangi nnyo bagenze ku mikutu gyabwe gya social media n'okuba nga tempozi balaze okwemulugunya nti ekikola pasita kye yakoze yabadde talina genda atyatya atyo nga we yasobodde okubanga akikola oba nga bwe kyabaddewo. Yabadde alina okubanga abonerezebwa, yadde alina okubanga afuna ekibonerezo ekikakali ekyabantu kye bayinza okulabirako n'abantu engeri gye bayinza okubanga munnaye embeera eno bagikwatamu singa ebeera kubanga mwaddemu bikolwa bingi omuli ekyokuggyamu olubuto
ekyokutta omuntu n'ekyogezaako kugamba okutta omuntu emisango nga mukaaga gyadde mu kintu kimu n'ekyokuba nti ono munnaddiini kyakulabirako eri abantu abalala kintu kyalabise bubi nnyo oba kyafaananye bubi nnyo era mu mbeera eyo yali badde kyakulabirako naye nga munnange omukulu kati alya butaala era kye kisinza okugyako abantu waya nti bakyagenda maaso akyagenda maaso n'okola emirimu gyo gyowa pasita abuulira enjiri akola ebirala nga ebirala byonna pasita wayinza okubikola si abantu bagamba kakati ono kiki kyabuulira ng'asobola okukola ekikolwa ng'ekyokugyamu olubuto kiki kyabuulira abantu ng'asobola okutta omuntu kikyabuulira abantu ng'asazeewo n'okwewaayo nti kampasa omulambo kino kye kyasinza okuba nga kyewunyisa abantu awo kanefulu pasita agamba nti ngenda kuwasa munnaye muwala mwene wankuwadde afudde banenze bino sibiriimu oba mu binzijeemu era bwatyo nakkiriza kakati munnaye bamuwadde omulambo gwe agende mu maaso n'okuba ng'aguwasa byebyo biri mu ggwanga lya Ghana naye nga weggambye biri eri naye nawana okutuukawo tebijja kuba nga bitwala ebbanga eddene oyinza n'okwekanga ebimu weebiri nze salina sifa kumwanda kumira mpeera mwebala okuba nga mugoberera.